Eddwaliro ly'e Nakaseke liri mu mbeera mbi olw'ebbula ly'amazzi nga ne tanka eyasibwawo emyezi ebiri emabega yayatise gonna ne gaggwamu. Mu kiseera kino abalwadde ababeera baweereddwa ebitanda balina okugenda n'amazzi gaabwe ag'okukozesa. N'eddwaliro teririna mazzi. Asanga omuntu ajja okuleeta omulwadde wano nga naye bw'aba ateekwa aleeta omulwadde kagaali oba kapikipiki asookako kidomola ky'amazzi. Ndabira ddala nga gavumenti yaffe yalifuddeyo nnyo okulumirirwa omuntu wa wansi. Kubanga eddwaliro liri mu mbeera mbi nnyo. Sanze tewali mazzi, amasanyazi tegabeerako, ebyuma ebisinga bifu. Omusawo atayagadde kulabikira ku kamera zaffe ategeezezza nti eddwaliro lino teririna amazzi nga kw'otadde n'amasannyalaze, ekireetedde obulamu bw'abantu okusigala mu matigga nga n'abakyala bwe baba bazaala amasannyazi ne gagenda babeera muzibu obutagambika. Genereeta teriiwo, baateeka ssente nnyingi nnyo okukola ku sola naye yafiirawo almost 1 year era omusawo akugambye nti tukozesa katooki nga tulongoosa. Abalwadde betuwogeddeko nabo bategeezezza nti kino kibatadde embuzibu olw'ebbula ly'ebikozesebwa ku ddwaliro lino ate nga n'ebiriwo tebikyakola. Tubonaabona n'amazzi amasannyalaze ne gavaako twakozesanga tooki ez'amasimu. Nze ndi mulwadde wa sukaali era nze janjabiro wano ate era mbeera wano Nakaseke. Tutuuka mu ddwaliro teri ddagala lya sukaali. Teri buuma bupima sukaali buno obuyiso bwe batukuba okubukebereza sukaali tebuliiwo. Wano we basinzidde ne basaba gavumenti okulondoola ebintu by'eteeka mu bitundu kuba kati ebyuma bye baateekawo okwoza engoye ez'eddwaliro lino byafa dda nga kati bakozesa mikono gyabwe. Mu butuufu gavumenti tubadde tusaba gavumenti ebeeremu n'omutima ogulumirirwa ogulondoola. Eddwaliro lifaanana bubi nnyo. Twagala batusaba gavumenti yalibadde erowooza nnyo ku ddwaliro lino n'erifaako n'eriwo ebikozesebwa kuba eddwaliro okubeerawo nga temuli mazzi kintu kya bulabe nnyo. Omubaka wa Nakaseke South Rutamaguzi Ssemakula yennyamidde olw'embeera eddwaliro lino gye ririmu nga gavumenti erina ssente ezeewolebwa okuva mu bbanka y'ensi yonna. Twewola ssente ezigenda osasulwa abaana n'abazzukulu baddaabiriza eddwaliro lino. Nine gloves obugloves omukozi ayoza engoye ezakozesa teziriiwo. Ekyuma ekyali kyoza engoye ekyafa kyetaagisaako obuntu nti ekisire yafa eri digita esyali badde esinga okuba ey'omulembe. Agamba nti ekisinga okumuluma kwe kuba nti n'ettanka ebadde yakateekebwawo yayabulukuseemu nga ne nayikonto yafa dda. Kati waliwo bitanka bye baaguza endowooza mu birabe bye baataddewo oba bye bigira biyambayambako ku woota. Kyabwatuse bubwatuse oba omusana gwe gwakyokeza ne kibwatuka nga guluneedi. Era kiba kukyangawo kaana kato kazanyirawo ndowooza kaalifudde ne bagamba nti akaana kabadde kazanyisa guluneedi n'ekatta. Asabye aba minisitule y'ebyobulamu okuyitako mu ddwaliro lino okunogera ebizibu bino eddagala. Gwe okimanyi nti mu paalamenti minisitule ya herese y'emu ku zisinga okufuna gye tusinga okuwa ssente nnyingi ennyo. Masitula Navuga yakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.